oyinanga nti eyo enzita terumye eyo kubanga ensolo efa tetegedde nakutegeera ebibuuza mukyali mumuzannyo nga nojula gikola ki naye eyammwe ey'okulinnya n'oleega ensingo erimu okukola ki okulumya kyebayita okutta obulungi kyekyo kyonna ekyajjako obujulizi okuva ewa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era nga bulaba omuntu wagenda mu bwenzi nga mufumbo tumukuba mayinja okwo kulumya anaafadde si kulumya kubanga obwebutyo obusiraamu bwe bulagira ekiriko obujulizi bwonna mu busiraamu nti tukitta bwe tuti oba tolumya kati ate abo kyebakola n'agikwata n'ayisaako mu jjolo bw'ati kwe kulumya okwo kulumya okusinga kino ekyaffe musiba amagulu ne mussa ku ttaka ne mulege obulago ne bayisaako ekyambe ako si kulumya kasita kubaako obujulizi min alkitaabi wassunna okuva mu Qur'an ne hadith tekuba kulumya waliyuhidda ahadakum shafrata mubimu ku muntu byalina okukola ng'agenda okubaaga ensolo ye okuzisala kuwagala kiso alina okuwagala obulungi sanya n'obwononefu mu nsi ayuqatalu batibwe oraniyin bantu nga buga nti bannayuganda bava orana yensi yabwe gye bavamu babayitibwa oraniyin ensi orana bajje Madina nga bazze kutola shahada kwegatta ku nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabbi n'abaaniriza nabagaa nti musobola kudda wammwe ntimuize sala timuize wuzu tahiyat ani naye bayigiriza musooke mubeere wano e Madina kale muyige basics z'obusiraamu bisookerwako muddeyo fagitawawo batuuka mu kibuga Madina ne bawangalyamu akabanga ne balwala eweeza olubadde bwogenda mu nsi ezinyogoga ennyo ezo oba ezookya ate soka kulwaza kubanga embeera y'obudde temakinga neyajova bonna ne balwala bonna wansi nabina babuuza sallallahu alaihi wasallam bamugamba nti embeera y'ekibuga Madina tetwagimanyire tulwazizza bamunyonnyola embeera eri waabwe n'abaweereza ku faamu obateeka zaka ya umma nabagamba nti mugende ku faamu waliyo omulunzi omugamba bawe omusolo gw'ensolo munywe asale ennyama mulye akama amata munywe mujja kuwona weera bwe neetereera wano mujja kudda musome kati bagenda otuuka ku faamu baate beewuunya bwewuunya ng'obugagga obuli eri faamu nnene muyiddemu zaka gye baaleetanga engamiya endiga embuzi bateekeyo mu faamu ya umma eri wala nnyo ne Madiina bagenda okwetegereza nga ku faamu kuliko omuvubuka omu yagikuuma ate kati buno obugagga ffe tubuleke wano farutaddu ne bafuuka bamulutadi bava mu ddiini ne batta omulunzi bamutta bamulumya olwo bamaze okuwona bajjanjabi bawonye wasaaku alghanamu ne bagoba eggana bagenda nalyo fajaa al akhbar ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam awulire gatuka ku nabbi nga gayita ku Jibril alaihi salam nti abasajja be watuma ku faamu bakoze ABCD فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم في آثارهم نبي نبويرزا مبوف مبايسه ejeje nani yabakwata omulu bakwata ne bagabana mu muzeyi ensolo ku faamu bano twaliba ne wa nabbi sallallahu alaihi wasallam kati abadda ku faamu ne basanga mayiti ya munnaabwe yali akuma faamu nga bamusiba mu maatala omukono ogumu bagutemyeko guli wali okufa okumu bakusazeeko kuli wali amaaso bagamugjeemu okugulu okumu bakusazeeko ne balondalonda piisi zonna eza mayiti ne bazisibamu ne bagenda naze Madiina ne baziraga omukulu sallallahu alaihi wasallam n'alagira sallallahu alaihi wasallam nga bwe bamukoze bwe tugenda okubakola fasammara ayunahum nabakulamu amaaso yagira bonna bajjamu amaaso
era ze zimu ku nnamula ezaali ezizitowa ennyo nabbi ziyalamula sallallahu alaihi wasallama nga bw'otaba musajja nnyo tobeerawo. Bonna bagenda kugiwamu amaaso, bonna batemweko amagulu kugumukumu nga bwe batemye oli, bonna batemweko omukono baggyeko okutu. Wataraku fil harj, mubaleke mukasana, akowa yakutuka kubanga kibamukola ono. Bamumathala, bamulumya, bamutta bamulumya. Era bwekityo bwe kyali bonna. Fasammara ayunahum, kujjamu amaaso. Era bannafiqhi batuka kuteeka eri bakugamba nti kisooka oli yali musajja ogwo, bano bali bagenda mu 12. Tuyinza tugamba nti bonna 12 bamugyamu amaaso, aliza okuba yali omu babiri. Naye olwokuba nti ne bali baaliwo nga balaba era nga bawagira, ennamula ne batwala. Eno ennamula era nabyo bazingira mu bonna 12 mugenda kugibwamu amaaso. So sinti nze nali wali wabbali nga ntudde, lwaki tuwagala. Sammara ayunahum, yabajjamu amaaso sallallahu alaihi wasallam. Waqatta aydiyahum, nabatemako emikono. Sikakasa nti omuntu omu mutemako omukono mwenna 12 munakuggwayo, naye bonna lwaki bali bamaze okukkaanya ku nsonga eyo. Tula Allah tabaraka watugamba nti waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia. Okutaasa obulamu bw'omwana Adamu omu ofuna empeera engeri atasiza abantu bonna. Era bwambala ne bateeka mu kasana, agwamu omusaayi, akoowa, yafa. Hadithi erimu ebyokuyiga kamaala. Esookera ddala mulimu ekiraga nti omusulo ogw'ebisolo obiriibwa mu shariya ddagala, ebiriibwa mu shariya. Akoteekawo akalayini, ebiriibwa mu shariya. Lwaki oteekako akalayini? Abantu bali ebisolo bingi, waliwo abali ebisolo olwakabira mwe bava, tinga Abachina mbu bali embwa, batugamba Abakongo bali obukima n'ebirala bingi. Naye tugende nti ensolo amateeka ga shariya kasega nti eyeriibwa. Ekisooka buli ekigivaamu kyonna kitukuvu. Kuba nti ente yankunkumulidde siina wuzu olina. Obumbadde mugenze kusala yidi, ogenze okuvunama nga waliwo obusabo ente, ewuzu empeddeko olina. Ensolo eyo byonna ebigivaamu nga bwefaanana byonna tebimalako wuzu. Eriibwa ennyama mu shariya. Tulina okukapa, singa ekunkumula ku lugoye, embwa, ebyo kaseba nga teriibwa out. Niyo omusulo ogamba nti omusulo gw'ebisolo ebiriibwa mu shariya ddagala, ebiriibwa ennyama yaabyo mu shariya ddagala, kisinziira kuli generation gye mulina abasawo bamubezi oba tebazuddeemu ddagala. Kubanga eddagala liba mu bintu bingi. Omulembe guno guyinza okujja ne butazuulamu ddagala, ne wajja omulembe omulala ne bazuula nti omusulo gw'embuzi, omusulo gw'ente ddagala. Abasawo bagenza okukebera mu laabu ne bagira bwe bati nti awo ddagala. Era Nabbi sallallahu alaihi wasallam yali yakirekawo dda. Era mulimu ku ddagala lye bakozesa abakulu abo mwalimu omusulo gw'engamiya. Batera n'okweza bukiriipu nga balaga engamiya ekunkumula ate ono ataddewo bwanywa, ataddewo ebibatu bibiri bwanywa bwati bwanabako ne mu maaso. Tekirina buzibu, jaiz, kikkizibwa mu Busiraamu. Nezaffe zino ente lwakuba ffe tukizuula nga buzuuzi. Ekindeeseza Kristo eno kiruwa? Obusiraamu tebukkiriza kutta ng'olumya. Era singa kijja oli n'akikola, amateeka gamulamulako okuttibwa nga alumizibwa naye nga bw'alumizza munne. Nga bwe baalumya omusajja oli eyali ku faamu, Nabbi n'abalagira sallallahu alaihi wasallama nabo ne balumizibwa bonna era ne balekebwa mu kasana. N'atugamba sallallahu kyonna. Eddiini yaffe y'Obuyisiraamu bannange, baganda bange abanfuuliriza, yagenda wala. Al ihsan ala kulli shay, bisolo, binyonyi, biwuka,
katulabe ebiwuka n'ebisolo bagenda babiyise bulungi olwo binadamu munno. al ihsan ala kulli shay, okuyisa obulungi buli kintu kyonna. فقد ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال أعف الناس قتلة أهل الإيمان. abantu basinga okuba n'omutima emirungi n'enneeyisa ennungi eri ebitonde byonna bye balina obukkiriza mu mitima. omuntu yenna bwe babulamu imaani mu mutima ne bankoko tagiraba. niyo omuntu yenna ng'ayagala okufuna omutima omukakkamu omusaasizi ogutunulira ebintu mu mbeera ennungi imaani. omuntu alina obukkiriza mu mutima bw'atunulira ente, baganda baffe engeri gye bayitamu ente ku nsolo otayinza butakaaba kubanga oziraba zivaamu amaziga nga gaserengese bwe gati, bagisibidde mu kafo tesobola kukyusa mutwe, amayembe balina bye bagasibidde, basibye omukira waggulu tesobola kutuula, bagenda givuga kilomita 3. naye obuuza nti wemba mwana adamu nze nga gwe bataddeawo nsobola? al ihsan ala kulli shay. mutima mubi, mutima gwa kitujju. inna allaha kataba, owekitiibwa allah tabaraka wa taala yalaalika. kataba yani farada, kiri farada, kiri wajibu, kikakatako al ihsan ala kulli shay. kul byonna biyingiramu. omwana adamu oba asoma nzikirizayo oba sinzikirizayo olina omuyisa obulungi. oba nzikirizayo tugaa nti ate twawula enzikiriza, olina omuyisa obulungi. osanga omuvubuka avuga boda boda bataddeko enkoko nga 50, ezimu ziri eno ku muti naye emitwe gyonna gyesulise, abonyuka emisinde gitagambiika. sebo tukukwate tukusibe tukuwunzika omutwe tukutege ku mutayimba gwa loole mabega ng'olebeta bwoti tuvuge. ebyo bitonde bannaffe balina ku buyinza nga zinnayo ziraba, oba zinaasalibwa oba tezisalibwe. tosala nga zinnayo ziraba. era wenyini wetubagambe mu miti packers emina nga omuntu omu asala endiga 4 olunaku omu, naye tajjako bujja mutwe, naye nga ziri awo, naye nga bazimbawo balina system gye basetinga nga tezirabayo. ajja yeemu bwati ku mulyango gyafulumyayo bwati naggalawo akagi nagisala, naggulawo akagi nasikayo endala emu naggalawo. genda kusala 4 kati nga bulaba masijidi eno nga mweziri wezigenda zikenda zitandika okusemberayo eri, alina bwanyiga nekitandika okusembera bweki newafunda eri ekireeta wano bweki kisembeze eno kakana eri nga tesobola kugendayo wafunze wasembeze eno webati basetinga system ezibadde zigenze eri era binubira bwati omukono ngaagikwata isembedde ajjayo kubanga kiri haramu okusala ngeri eraba, oba onoogisala oba togisale. hatta era kitamwa n'okuba nti efuna ku musaayi olusu. kaakati bannange bwe kibanga okuyisa obulungi kutuusa eri yonna mu bisolo butya abantu betuwangala nabeeka omukyala balo omwami wo abaana bameidi shamba boyi gwotukulira ku mulimu gwe manija bwaba agenze mpaka mu bisolo. nabbi sallallahu alaihi wasallam lumu yayitako ko qariyatun naml ekyalo ekyensanafu nga kimanyikiddwa nti wawoberawo ensanafu awo nga nyingi zirinamu ebiswa byazo n'ebirombe nga waliwo yazze nazisigako omuliro nanyiga nnyo sallallahu alaihi wasallam nti ma yufalu bihadha, tebakola bwe bati. ani yakoze bino? tiyaseza ati bwati n'ensanafu
tezina kakwate na bulamu bwa wanadamu ziri eyo bali mu ddungu tezibalumbaganye mu maka bali baganye basikako omuliro nsanafu nga nabbi alaga nti makasibu gwani bwiba tebimaze bwewuta kaki yeye alina sokofu neeti tezimala tusula mu neeti musoke muweye tunaafika lwaki basoboka ye kubanga ye lwafika tujja mwerabira naye tujja kujuka nti wayi tetulina kiki neeti tetulina toothpaste tewali musoke muwoli oga nti leeta eno bwegenda tujja kunaka enkya mwerabire amateeka agafuga meidi ng'ogenze gatunuliro ga nti sina gagenda mu muliro katubeererewo lwatemba ennungi yasooka okusena akamere yasooka okufuna bwe katamala mumusulireewo tebitukwata kumwe mumanyi ati mumwagiguze mumwaguze nti waliba abakyala baffe oluusi agenda naleeta ku meidi nga meidi oluusi atamusinzekoko obuzito mu kafeesa awo n'alyoka ggulawo olutalo olutagambika n'amusojja tamukiza kulinnyako mu ddiiro tamukiza kugamba ngaoyinza yajja kukola naye ng'ate alinga ali mukomera kubanga omwana omuwala yajja kukola naye azitoyeemu si kulanga ntwalako omuki omusajja abantu balina hukuuku balina haqqi zaabwe zetulina okuba nga tubatuukirizaako ekibanga ebisolo bwe biti ebiyisiddwa abamu gye tukolera abantu babaleetera ebirabo nga omanyi ebya rediyo gundi awuliriza bulungi program nga bamuleetera enkoko bagisibye amagulu bagisibyemu ekyayi kiramu bibawaatiro bataddeawo eno yaani yagundi naye ajja kujja essanga 12 ez'ekawungeezi kyokka ssaawa 2 za kumakya nti eno enkoko egenda kubeera bweti mpaka kyati ejja kubula nze nafunira ddala akasookange embeera nako mu kamotoka kange kasitantuukawo nga mbisala ate ejja kubula babaga nti njagala nkusiba amagulu n'emikono gisibire eno nkuteeka awo paka ku ssaawa 12 ez'ekawungeezi tusibe amagulu ago wamu n'emikono tugisibire eno tukutuuza haramu enkoko agala okukwata enkoko agwatta bino ebyobwatiro bwati mu mugongo gwe tukugatte bwe tutya emikono tusitule enkoko bagikwata nga bwetambula bwoti n'ebyobwatiro byayo nga biri mu positioni ntuufu n'okwata bwoti bwoba ogitya giveeko yali erumye nibaga nti gundi enkoko yamulumye naafa kujjako okutiitiira obutiitiizi jabani mutiitiizi jubana be bangi musajja omukukutivu mu kusoma eddiini ye n'okwata enkoko ekyowatto n'oteeka eri nekino n'ogatta eri n'osituloti n'agenda n'atambula ate agenda wala nebeera bweti obugulu abusibye tejja kusobola kwogera niye ogivaalama ogiryaza amaanyi bagisitula mu positioni yayo nga bwebanga etambula amakubo gaayo bwegikwata bwoti oba tosobola bireke genda ogule mu supermarket enfumbe nankani oli mu hoteri togisiba bwawatiro bireke oba yagadde okusiba nga ejja kutaataganya siba magulu ate mu kaseera akafunda osumulule nemuva eyo wamwe wa mbaale kilometers 2 basibye enkoko bataddewo nabi kyabatugaa nti afu nnansi qitlatan ahlul iman abantu abasinga okuba n'omutima omulungi mu kusala mu kukolagana n'ebisolo be balina iman kubanga imaani eno mu mutima gw'omwanadamu emuleetera okubanga buli kimu akisaasira niye obujeemu omutima omugumu gulinga jjinja talina kyasaasira so Allah tuwa obukkiriza talina kyasaasira buli imaani wejja mu mutima ekyusa ebintu bingi so Allah tuwa obukkiriza inna Allah kataba al-ihsan ala kulli shay owekitiibwa Allah tabaraka wa taala yalalika okuyisa buli kintu kyonna obulungi wa ahsinu inna Allah yuhibbu al-muhsinin muyise bulungi mweyise bulungi kubanga Allah tabaraka wa taala ayagala abayisa obulungi
gatumaliriza tugende mu bibuuzo eno kisa tugende nayo eri mu kuyisa obulungi. Malik bun Dinar bamutanga Malik bun Dinar, dinaru tumanyi dinaati minatabe yomu ku batabe abamanyi ennyo, yasoma ku Hasan al-Basri irimu, yasoma ku Abdullah ibn Mas'ud ibn Abbas, yabasomako irimu. Atunyumiza lumu abagenze Baghdad, erode yeke nyini yali musajja mu Iraq, bamuzaala Kufa kibuga kirala kiri mu Iraq. Kati agenda lumu Baghdad, ali mu safari, akyama ku masjidi asale salatu dhuhur. Salatu dhuhur bwe yaggwanga bantu bali mu kusaba ne basaba ne yitaba mu duwa. Dhuhur asuli ne tuuka era ne basaba nagisigalamu. Magharibi ne tuuka ne basala ne badda mu duwa. Amakulu yadde ali mu safari, kati safari ekoze ki eyimiridde. Esole ya Aisha bwe yaggwa abantu ne bagenda eka lumawo muleko. Katulendo budde buze takyalina gy'alaga n'ayagala yeebakemu nga talina wayinza kusula okujjako mu masigiti. Abaye akebaka bw'ati ne zireeta omusajja nga muddugavu naye ng'alabika obwavu n'obunaku olw'ennyambala n'enfaanana. N'asalira akabbiri naye nga gasupiidi ya yiriyiri, supiidi nga nene. Yamala okusalira akabbiri faltafata yaminan wa shimala, n'amagamaga ddyo kono, n'alaba nga teri muntu. Sheekh ono yatuuka mu masjidi n'asanga abantu nga basaba, ebuuza musaba ki? Bagamba nti tulina nkuba, ebisolo bitandise okufa enjala, abaana baffe bafa, tewali mazzi, tusaba nkuba. Ne basaba okuva ku dhuhuri mpaka isha tebafuna. Ono mwami bwe yamala okusalira akazi ebbiri za supiidi n'awanika emikono naga nti ya Allah, ya maulaya, owange gombezi wange, ya sayidi, mukama wange, tetuna tuzzi, tewali mazzi wano, abantu bagenda kufa ennyonta, asqina, tunywese. Abakyali mu dduwa, ebinyaasi bitandika okunyansa, laddu zitandise okuba zibwatuse, kuba netandika okutonya. Wabula omwami ono asaba edduwa za masjidi ali mbumu, so nga mu kasonda akamu ng'ezi edda tewali nnyo taala, mulimu eyebaseemu alaba ebigenda mu maaso. Ba eri nnyingi nnyo netonyera ddala. Teera bwe yakya omwami n'afuluma mpola nga bwamagamaga agende. Malik bun Dinar ne yeebuuza, obwedda tuli wano okuva ku dhuhuri tusaba nkuba, asiri tusaba, masjidi ekubyeko, magharibi, isha tetwafunye wadde ettondo, ono yaani? Namugoberera naye ng'amugoberera tayagala amulabe, aweta ensonda n'aweeta, baweta ensonda n'aweeta. Nayita mu nnyumba ez'obuvunaanyizibwa ez'ebbeeyi ne ziggwako, n'addako mu nnyumba eziddako n'atuuka mu siraamu area nayo n'agimalako, kakkana ng'aliire mu buyumba obuseguuseguuse eyo gy'asula. Kati nati omukonkona naye yalala mumanya, n'asalawo okuba yali etonyengeta kabisi, n'ayoola mu ttaka n'ateekako laama ku luggi. Enkya bw'anaakomawo kw'anaategeera nti no lwe luggi, n'addayo masjidi ne yeebaka. Katumala okwaziina insha Allah taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله وبه نستعين وبعد فلما جاء من الغد صلاة الصبح nkera bwe yaggwa budde butangaala omumanyi ono Malik bun Dinar n'agenda nga anoonya makaago yafunamu obuzibu okutuukawo naye oluvannyuma yalabawo kubanga tiyali mutuuze ku kitundu n'alaba oluggi okuli ebisooto n'alukonkona bagenda omugulira oluggi nga batundiramu abaddugavu era nga baliyo mu masiikiini olwokuba yali mweru ono omukulu yalowooza zeggula mwimuke abo byetutunda abo oli kanyama tumukoma bweziti oli nsonjogo tumukoma bweziti ono nyama yaalwo tumukoma zino n'abatunulira bonna agamba nti bano sikuli bwentwala leeta abalala nga nti baweddeyo ng'omwami gwe yalabye ku muziki kyannamulabamu bano baleese bonna kubagala bamulaze tannakola ki namugaa nti tolinayo muddu mulala yenna gwano bano nga sikuli gwengula aba akyayogera omwami oli aleeka yali akola mirimu bakoza sowaani bintu bwateeka ku katandaalo n'amulengera naganjala kugula oli nagaa nti mpozi oyagala nkufere oyo lunuma talina kyasobola nsala kulya sente zo zabwerere kufera bano basobola okukola emirimu oyo omulabira abo era kyobula yayoza esowaani talina mulimu tasobola nakutwala ngamiya ku ttale kati otwala kyokyo nsiiwo okufera bantu nguza alaali nguza kiki namugaa nti nze njagala kugula musajja oli n'amuteeka ku bbeeyi ng'eri wansi nnyo naye nkubuulidde talina mulimu n'ogwo gwasobola tutuuke ino nga nti atinabidde sente zo zabwerere n'amugulayo n'amutwala omusajja omuddugavu abuuza Maliki owange bw'oba oyagala abasajja b'amaanyi obalese wali bw'oba oyagala abasajja basituzi bagezi bakozi ba mirimu bali wali sina kintu ndi munafu namugaa nti natuuse wano mu Basra mu Baghdad eggulo mu salati dhuhur n'amunyumiza bituba okunyumya abantu baasabye masjidi ejjudde mulimu abagagga abavuga engamiya emyufu abavuga embalaasi enjeru kubanga ebyo byabanga bya bbeeyi ebiseera ebyo abambadde zaabu abatonya titwafunye wadde ettondo ly'enkuba geno gyekiro n'amugamba nti la'allahu ghayiri oyo ateekeddwa kuba musajja mulala sinze nze nakunkunya eddanga ensula y'okumugugunzi nze nasabye kuba netonyayo nti eyegwe ti walabye bubi waneefaananyiriza namugaa nti sebo sinalaba bubi ezo zennyini egweza wabaddemu wasaddeera akabbiri nga za speed noyogera booti ne booti namugaa nti oyina yaqiinu okakasa yaqiinu yeyirimu ng'omuntu yalabye wekyo wetayirimu nga bw'oli bwanajjawo nakugamba nti kukulokotawo emmotoka etomedde abantu kati bamaze okufuna amawulire olina yirimu naye tulina ate ilmu al yaqin alabyeko n'amaaso ge yaba alabye n'abitegera yalina ilmu al yaqin oba ntegerekeka kyeraita ilmu al yaqin yaba yalaba ate owayirimu bakugamba buki era ogamba nti babadde basatu mukyala abala baami eyo yirimu naye tulina yaqin kati omusajja ono abuuza ono ti olina yaqin byeyogero bikakasa wandabye namugamba nti ye wakharra rakian omusajja yagenda bugenzi ku sujudu nayogera ebigambo bino nti ya sahiba sirri owange Allah nanyini byama abantu bantegedde ngenda kuwangala ntya mu nsi muno bajja kumbuza salira amagezi abantu bantegedde nti edduwa zange zaanukulwa katonda agenda saasaanya ebigambo nsalira amagezi oba onteekawo oba onzija mu duniya gwomanyi kati sijja kulinda kubula ensio negenda tandika kukuŋŋaana ngutuwa edduwa ebigambo biwulidde Malik bun Dinar atunyumiza byalaba mu bulamu bwe omusajja ali ku sujudu asaba dduwa ate jjukira edduwa ze zikola ki namugamba nti si buwala byenze naye ekyo kibadde kyama kyange
nkikumidde emyaka naye kati kitolose wabula gwayogera naye amumanyi naye amanyi mannya atamanyi feesi nga bwoga tulina shekh tumuwulira ali eyo naye nga tumulabangako kubanga edda tebalinanga nnyo media eno social media kutambuza bifaananyi buli wamu muntu mumufunda ne mumanya nti muzito ati mulabangako Malik bin Dinar atunira omuddu we gwaguze namugamba nti saakuguze mu buddu kubukujjamu kunkolera mirimu yategeera nti ono ategeddemu nti ekimunguzisizza eri kunsabira dduwa nange siri mwangu mu kusoma edduwa nijja kwesabira wabula nalabye nga tosaana kubeera mu buddu kuyisibwa bwotyo bubi oli muddu muzito wa Allah tabaaraka oli muddu wa Allah muzito twasomye edduwa okuva ku dhuhuri mpaka isha wadde tondo oba kalera ddu okuba mu Katonda ne amazzi ne gabula naye guba tewaweze neddakiika 3 nenjagala ove mu buki mu buddu ayagala okumanya ebisingakaawo ekiba kita heliyatu mujogenda ne suwaru min hayati sahaba wattabi'in suwaru min hayati tabi'in nemujja kusangamu ebigambo ebyo nga biva ku Malik bin Dinari rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a ekyokuyiga ekiri omwo babanga basajja abacha Allah tabaaraka wa taala nga bali mu buzito obw'amaanyi mu maaso ga Allah naye ng'ate mu maaso gaffe omuyisaamu amaaso wano ffe mwanadamu yakolebwa nga obuzito bwo obutulira nnyo mu ngoye zoyambadde engatto nagitunulako bwati natunula ne ku ssaawa ate bw'ojjayo essimu obuzito bwa nnyo essimu kasevayo nga latest new model nankanyaawo iPhone Apple nga nti emusajja muzito nejeyo akasimu kana akafa ak'emitwalo 3 mu 5 baga nti muli kiki abantu bangi nnyo mu duniya muno nga mundabika mu maaso gaffe wa wansi bwomutulako bwoti wa wansi era nekyazitowa naye nga muzito nnyo mu maaso ga Allah tabaaraka wa taala ate nosanga abantu gye bali nga mu maaso g'abantu wano mu duniya muzito afukamize duniya ngate mu maaso ga Allah tabaaraka wa taala la yusawi nga tena kitayenkana wadde akawatyo k'ensiri olwokubonna ani muzito ono alabikanga bisaati mu maaso gaffe naye ngewa Allah muzito oye muzito so obuzito buno bwetulaba ffe mu maaso gaffe ngewa Mungu teri kristo eyo mpanvu nnyo erimu ebyokuyiga ebirala bingi tesobola kukoonako kyetwagaddemu kye ekiriwa al ihsan ekyatwala Malik ew'omusajja ono alabe amwebuuzeeko ate najja amusanga mu mbeera nga yabuddu ate yanokuleddwa tawanika nasabye obugagga byonna nebikola ki nava mu buddu nava mu ki nava mu biki oyo Allah tabaaraka wa taala eddwa ze zikola ki asabe Allah amweze ebikapu by'essente amuwa omulimu asitwetwebwa era ebiseera ebisinga bw'otundira ku baddu nga Allah yanukula edduwa zaabwe nga tuyinza kukakasa embeera zaabwe abeerawo bwatyo wabarakallahu fikum wajazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Seeka omufu amala bbanga ki ng'abuzibwa mu kabbuli? Barakallahu fikum. Obulamu bw'omuntu ana bwawukanira ddala ne buno bwe tulimu wano, era ebibuuzo ebyo byawukana okusinziira ku gwe babuuza engeri gyabadde akwata amatya ga Allah tabaaraka wa taala. Omuntu addamu ebibuuzo bino okusinziira ku ngeri gyabadde akwatamu amatya ga Allah we. Si ddakiika, si ssaawa, si lunaku, si mwaka, bagenda baawukana. Muzimu ku Israiliyat, ebimu ku bitunyizibwa mu Baisirayiri, ebyafaayo by'Abayisirayiri birimu emiteeko esatu. Ebyafaayo bya Banu Israil, al-Israiliyat tanqasimu ila 3 aqsam. Ebyafaayo bya Banu Israil birimu emiteeko esatu. Qismun saddaqaha al-Qur'an wal hadith.
waliwo muteeko nga Qur'an ne hadithi byabikakasa. Wa qismun kadhabaha al-Qur'an wal hadith, n'omuteeko nga Qur'an ne hadisi byabirimbisa. Wa qismun lam yusaddiquha wa lam yukadhibuha al-Qur'an wal hadith, omuteeko gwokusatu nga Qur'an ne hadithi byabirimbisa. Ogwo muteeko gwokusatu nabbi gwatugamba nti hadithu an bani Israil fa inna fihim ajaib, munyume ennyimbo z'Abaisirayiri zirimu ebintu ebyewuunyisa, mulimu ebintu ebiyinza okukolesa okutya Allah. Batunyumiza mu Israiliyati nti abasajja abazeeyi baali batya nnyo Allah babiri nga bakaddiye nnyo, nga balinda mawutu nga talabika, ne balinda mawutu nga talabika. Kati bwe munateeko gamba munne nti nze nkusooka, nti nze nkusooka. Kati pakumbu yagamba munne nti tukole endagaano, bwe nsookangayo okumangawo n'ombulira ebiri eyo, nange bwe ndikusooka nja kudda mu kiro nga weebase nkuloosi. Kati omu najjaafa, ono munne n'alinda wiiki 3 mwaka gumu 2 3 4 nga tadda yabaaki. Waliwo wayise emyaka 10 ekiro yeebase munne najja namugaa nti eri si byangu n'akatono. Kano namugamba ono ali ku nsi nti twateesa, buli muntu mulimba, twateesa nti ojjanga n'ondoosa, kati bulijjo oliriddawa? Namugaa nti ebibuuzo nabimaze eggulo. Namugaa nti bukyofa wakayita emyaka 10 tekisoboka. Ebibuuzo bibatubuuza nabimaze eggulo, kwe kufunamu akalembereza nzije ate nga nze ndina kaleko. Myaka meka addamu bibuuzo ebisookerwako nga ye alabanga yakumala ennaku 2, onamugaa nti oli myaka 10 mukyogenda. Eyo Kristo erimu Israiliyati zatatugaana kunyumya sallallahu alaihi wasallam. Kati ebbanga eryokuddamu ebibuuzo lyawukana okusinziira ku buyikivu bw'omugenzi ono bwe tutaddeyo ngeri yatunyiikiramu ku mateeka ga Allah tabaraka wa taala. Tumusaba Allah ateekemu abo banyiikirivu. Bingi abafuna abalamu boogerezeganya. Abafuna abalamu boogerezeganya ekyo ekibuuzo. Bwe tubeera twebase tuba tugenze mu alamul arwah, mu nsi y'emyoyo, kubanga bwe twebaka omwoyo guno Allah alagira bamalayika ne bagujjamu ne bagutwala mu ggulu ery'omusanvu. Bana eno twejja bwerere ku Allah, kano kogenda okuddeeka weebakemu olinde subuhi, omwoyo gwe guba mu ggulu lya musanvu. Naye kilometers eziri awo buwumbi. Naye oyo omwana Adamu gwaga nti Sara n'agaana. Omwoyo guterekebwa mu ggulu, erisooka baliyitako ne bagwisa ku lyokubiri ogwo paka mu ly'omusanvu. Kati emikisa gy'okuba nti osobola okusinkana omufu ne munyumyamu mingi. Ku lwaki? Oba ogenze mu nsi yaabwe, kubanga ensi y'abafu bagiyita alamul arwah, nsi ya myoyo. Tirimu bode, tirimu skeleton, tirimu nyama, myoyo. Era kyangu okusenga kitaawe yafa nga likagaali asibeko ekikajjo n'ejjambiya n'ayimirira ne munyumyamu. Ku makyalo gaa nti nalose taata namusanze mu kkubo avuga akagaali, ne mugaa nti ate kanzu muvugira akagaali togiddugaze. Emikisa gy'okulota abafu giba mingi nnyo mu tulo. Ku lwaki? Ogenze mu nsi yaabwe. Nga okulaba nti bw'obeera mu kibira, emikisa gy'okusanga sigga, emikisa gy'okusanga emisota, agasolo, byonna giba waggulu oze mu nsi yaabyo. Kiwe ffenna mu tulo, otulo kufa, okwebaka kufa, muteeko miteeko gy'okufa. Era buli weebaka ebitundutundu 50 ku buli 100 oba mayiti. Sagala kufa, nze ntya nnyo okufa, kati no teweebaka. Sagala ddala kintu kyonna kyonna kisinziira na kufa, tolina kwebaka omala wiiki. Otunulira nnyo akaseera otwo tukutwala nga tuna kyokutwala, obanga switchinga off nodda on, no switchinga off nodda on. Ako akaseera ako genda oddeyo ketegereza yayo ofaanana mayiti yennyini.
paka wo switching ddala zonna computer no switching off nokkirira emagombe. Enjawulo wakati w'omuntu yeebase n'afudde kusa n'entunusi kuba ne switch zonna ziba off. Era kyolaba Nabbi sallallahu alaihi wasallam kana yanamu aynuhu wala yanamu qalbuhu, yiti yaswitchinganga off zonna switch yajanko maaso gokeberanga bisigala biri on, yebakanga maaso sallallahu alaihi wasallam ng'omutima gusigala guli on, nga byemunyumya byonna wabitegeera n'amanya nti olijja muddamu kino oyo alimbye kakati natona bitabula butabuzi naye ng'ate ali mu kiki ffe bwe tuba byonna off. Okwebaka kufa kati emikisa gy'okuba nti omwana Adamu aba yeebase kyangu okusinkana ku bafu abantu abaafa obo ne batamanyi oluusi obasanga n'okubasanga notamanya nti nabafu ekikuleetera taatawo mumanya kubanga okimanyi yafa naye osanga n'abala nga bafu notamanya ne munyumya namu osanze abantu ne batulako mu mmotoka nga ndoota naye abamu baba bafu. Awo mu kwebaka awo tugatta nnyo ku sayidi eri omala kuzuukuka n'olyokodda tulifenna gutunulira edduwa ze tusoma nga tugenda okwebaka n'okuzuuka zonna zirimu kulayira amuutu kufa wa ahya na kulamuka. Eyo yakwebaka ate bw'ozuukuka alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana. Ba'da ma amatana, amatendo ga Allah oyanzizizaamu obulamu oluvannyuma lw'okubanga badde anziise. Edduwa z'okwebaka zonna zijjudde ebigambo byakola ki kufa. Oyo Allah tabaraka wa taala. Wabula waliwo ekibuzo ekigamba nti bwe nsabira kitange edduwa amanya nti eno yayisima eno mulaba nteredde isima nanfaako. Ekibuzo kiri kimu, bw'oba otuddeawo n'osabira kitawe edduwa nga mulamu ali katwe wali amanya tasobola. Bw'oba oli wano n'owuliza kitawe edduwa ng'ali katwe wali ayi Allah kitange mutwere mu baraka afune kalizigi amanya. Bw'aba tasobola kumanya nga mukyali mu state y'emu nga n'empuliziganya weeryawo olwo omwawukanya state oli ali mu hayatul barzakhiyya bulamu bukaawo bulala nnyo ng'oli eno mu hayatu dunya nga ne wano ku nsi okuggyako ng'omusabidde muli naye awo bwe mutaata asobola Allah kugulyawo riziki. Naye singa omusabira nga taliiwo mukyala wo n'omusabira nga taliiwo amanya nti waliwo malayika ejja nti wange nteeka biyitewo yedduwa eryakuweereza. Wabula tukubirizibwa obbasabira era gy'okumumusabira Allah jakumumutiramu baraka. Tulifenna ekifaananyi kyenkuwadde ku nsi kuno kwokka kugenda omusabire ng'oli mu lutimba eri osirike ojja olabe wanaakugamba nti ole kunsabira. Wabula kuwulira buwuliza Allah ziguliddewo kino nekino alhamdulillah Allah mwebaza. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Imam, tubuulire ku history wo omutonotono. Tewali bwetaavu leero tulina kusoma ilmu inshallah. Ebyo bireke ebisoma ebirala asiyo. Emikono mu swala giteekebwawa? Ategeeza kusamya Allahu liman hamida oba mu kuzinga emikono ku kifuba byombi. Abuuza yamanyi emikono giteekebwa ku kifuba bwe giba giseemu wansi nga wano wali akabutobuto wano naye tekigenda ku lubuto. Ate bwe tugenda ku kifuba tetutegeeza bulago kubanga ate wali wagiteeka wano wali wano nga wakati w'amabeere wano ng'ogenda ku kabuuti ku lubuto bwe gituula ku sami Allahu liman hamida emikono gidda mu kifo kyagyo. Kati wali khilaafu min al-ulama, abanyi basangawo ebigambo bingi ekifo ky'emikono kiriwo kubanga nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam agidda mu kifo kyaki kyekiriwa. Abamu ne bagamba nti kyekino yali ategeeza mu kifo nga tutambula, abanyi bagamba nti yali ategeeza kifo kyagyo mu swala kubanga ne wera ku paredi y'amagye ne bagamba nti emikono gisse mu kifo kyagyo tojja malaga kasu bakubagwa emigo gyakuno
bwekiba kubanga parade y'amagye waliwo emikono gino kalambalira kati ne musala dhahaba jumhurul ulama abanya basinga ne balaba nti yategeeza kifo kyabyo muki na omwami wange mutambuze nnyo sheek nkole ntya dua teke mu dua sabiri Allah tabaaraka wa taala nga bw'omubuulirira omutwalire emisomo mukubiriza agende mu majalisu dhikri omuli ebife basomesa ilmu omuli n'akabenja akali mu bikola ebyobuseegu obaolyawo biidhinihi tabaaraka wa taala Allah n'amuzza ekigambo ky'obutambuze kibi nnyo jamaani kibi ekigambo ky'obutambuze kibi tulina kyosigaza si kitiibwa mazambi edakiika 7 n'ofuna ezambi ng'okulya ejjako liyinza otwala obulamu bwo bwonna ng'okyakola bukozi tawuba dakiika 7 ate abatambuze bakoze dakiika nnyingi ekyoga baba bapakuka batusanga nja kuswala wamu'dhamu nnar min mustashgharin sharar batugamba batusooka balongoofu nti omuliro gwolaba ogwokyeza ekizimbe ekinene kaba kasipaaka kamasuka bwe kati amakulu akantu akatono bwe kati kakuzaalira leenya eddakiika ezikozesebwa mu bwenzi ziba ntono naye zambi libaayo kati ku mulembe guno ayinza okujjayo ogulwadde n'ataddayo kwegomba bulamu bwa nsi eno abuwanda lulusu mu dakiika 6 n'ajjayo ogulwadde n'ataddayo kwegomba bulamu bwa nsi eno ebumutama bayita akatunda nedda buli kibamugamba kusaagala mpeke dwaliro mpeke baafu baketi dakiika meka omuliro gwolaba ogwokya ekizimbe ekinene ennyo kaba kati ka kibiriiti naye nga kakinibwe kati ku kizimbe amakulu obudakiika obwo omwanadamu bwagenda mu bikola ebya zina buba butono ne result ewa Allah ziba nnene ne wano mu nsi waliwo abaami abamu atuka ku mbaga nga buli mukyala gwalabakaawo yali amusonsesa akagambo n'agivaako n'agenda nga kuswala kwa maanyi lwakyusa omutwe bamutunulidde naga kanve wano ye yabikola nga bonna abakyala batudde awo ebikola ebyo bikyamu eddagala lyabyo mukama waffe sallallahu alaihi wasallam yaliwa ekisookerera kuyitiriza kusiiba kizibu nnyo okusiba mande bwakuna n'ogenda myezi 5-6 ng'okyabuukabuuka n'ebyo kubanga okusiiba kukaza ekirungo ekyo ekyandibadde kirookalooka ne kukulekera ekirungo ekya mukyala weeka ne balo okusiiba ekyokubiri adamul ikhtilaf tuba nnyo mu bakyala buli kaseera eva bizinesi akikola n'abaana babuwala ate babalagavu musanga nono nagawe oyo sisita kati n'engombo ya sisita yafa abononefu bagikozesa kwekweka omwo eyo sisita bwange wangala n'omuvubuka nakulaga basisita mugenda okumalako omwaka nombuza kitawo nga yazaala bangi mbagenda mu 8 naye nga yekwese bwekwesi mu ngombe eyo sisita naye nga tikuli n'ogu wesamba bakyala inna الرجال الناظرين إلى النساء مثل الكلاب تطوف باللحمان abasajja abetegereza buli kaseera ekikula ky'abakyala figa eyo nnungi eyo nonankani eriiso eryo kati omukyala n'eriiso bwetya baba mulungi babanga embwa eyetoololera mu nnyama lwaki embwa ekyokulya kyesinga okwagala mu nsi muno ennyama kati lwogiteekawo nga mweyetoololera mbw ate ogiganya ogirya oba weerimba kati wali embwa jjawo oteekewo omusajja obulamu bw'omusajja kyasinga okwetaaga mu bulamu bwe ye mukyala ate baalimu ye bannange osekuritale wabeera omulenzi emirimu tegitambula sekuritale wabeera omulenzi emirimu tegitambula
ne Eva nafa basajja basiramu osanga akola ka secretary kawala funa omuvubuka alina obuyigizi bwoyo omwala omuteeka niragira kuleta kana kabuwala abeera mukamusanyusa figa kamwanguyira buli kimu katolusa akoyekoyemu enkuba etonyemu balimu babiri abo ebintu byonna nga bitambula malidaadi naye nobuuza malidaadi oba aliridda waabwe ensonga y'obwenzi olw'omuvuka yaŋŋamba nti sebo abantu bagambeko ekiri mu wina awo kisa kinegula abo basajja bamwe abalina ekirivaabo kibatukola wa kizibu ya subhanallah ezzambi erisinga okugwibwamu abantu abangi mu nsi yonna ery'obwenzi ate ezzambi erisinga obunene lye shiriki naye mu kuddiŋŋanibwa okuba nti ennamba nene erikola bwenzi okujjako Allah gwabasaasidde naye buli omu alina kwerwanako yekka inna allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah tayinza kujja n'asumululamu natti ereetera omuntu ono obwenzi n'asibamu endala gwe kenyini gwe no gyesumululamu bw'onoo gyesumululamu nga naye akukyusiza embeera abavubuka bangi bajja nze kati nkoze ntya mbiremeddemu mbanga bivaamu nenziramu bweyala kukyusa bulamu singa bukya ku makya nga oyala kufuuka mulaasi waliwo amakubo golina okukwata teri kusala nviiri teri kunaaba teri kwoza ofune n'erigatta eddene kakati n'omuntu yenna bagambira kuvamu ebyo ebikolwa abantu bonna bakutuleka okyusa layini kyusa senguka kyusa emikwano naye agala kubivaamu ate layini azirina muli ez'essimu kubanga ojja kuba oliawo kasheepaani kajje okolera appointment awo kyusa layini kyusa emikwano ezzambi erisinga okumakinga omwana Adamu mu mazambi gonna mu duniya ezzambi erisinga okuba nga likumakinga 24/7 zina era okuva wano ku muzikiti okutuuka ku Shoprite wali omusajja asobola okwegomba abakyala 8 just ne half a kilometer tewera 8 omusajja yegomba mangu ezzambi lwaki tugamba nti likumakinga nnyo buli wobeera omusajja yenna n'omukyala baatondebwa nga bwakuba bwati ku munne eriiso ebirowoozo ebisooka okujja buliri kasi omukyala atunuligana n'omwami ebirowoozo bidduka mangu mu buliri nnyo ekyo kyakulwa gwena okwerwanako yo shayitaani ebeerawo bwetyo bwekikola noga nti kanerwaneko kangumiikirize kaŋŋume era singa obugumiikiriza tebwaliwo ejja ndibadde egwebbeeyi naye obugumiikiriza kubanga okugituukamu olina kuyita mu tanuulu ya bugumiikiriza tanuulu ey'obugumiikiriza mulina okuyita bwoti naye mu bintu byolina okugumiikiriza ennyo bye bitonde ebyo ate abaana abalenzi balina okukimanya nti ekibonyabonya abaami ku duniya kuno kukuba kifuba ku baana ba buwala vuuka muto Allah muwadde kasente alinyeko kanyonyi agenzeko mu nsi z'abalala engalo za kitalo nnyo buli mwana omwana omulungi ng'aleeta wano asembeza bakulinda mu 45-50 nga wali okabaza bakafaya abasajja abasinga okubonaabona n'abakyala abo bagenda bakubako ekifa mu myaka egisooka kati bakulinda ku 45 ng'osajja kudde enga okusomba kati time yakuŋŋanya baana luli wali mu lutabaalo kati waluggusa kati omaze okuconcentratinga okuŋŋanya kiki baana gamba omusajja haja afuna omusaala sente nyingi naye ngaekitogiwa nowonna kiyulise talina zigula kiki ziyitamu buyisi fiizi dwaliro okulya anti yakati kasomero kubanga nomubuvubuka buli mwana gwota omuwala omwana ngesimuleka ajja kubonaabona ng'atwala omwana ngesimuleka ajja kubonaabona ng'atwala kati time etuuka oyo mwana yeeyoleza asobola okwefumbira emmere muwe kitaawe ojja ofumbirwe kati ate time etuuka eyo nayo kati nga batandika kukola ki kubazza mu kusooka bagenda nabo emyaka gyo wakati wa 28 olina ogisaako nnyo essira biidhinihi tabaraka wata gyegireetera ana n'okudda eri emirembe
bw'oteeka wano omuzannyo wakati wa 28 okuva ku 4 okudda eri teri mirembe nziramu weegendereze nnyo 20 paka ku 40 abuga mtu enzirugavu yazikolerera enkadde zimba bizabapangisa zimba wono jaka sukali uje wono jaka yalagula kadagala wano 24 wakulu bono sala wodi giddo tabale buli osambire kirabu esuka mwemu kakati eri time yakunganya bikopo byowangula yakunganya biki waliwo yagenda n'ebibiri waliwo alina ebisatu waliwo wekimu waliwo alina abalongo bintu si byakusaaga oluzungu olumanyi sente Allah azikuteredde si kumunyoga emyaka gino 2 mpaka kwana wakulu nnyo era omuzungu agaa nti life begins at 40 yenna naawumira obulamu bw'ensi ena 40 watandikirwa kati bo wabizanyiramu eno wali bugenda kukaawa fuka punching bag n'atamanyi boxing tayinza giyitako aleka agitaddemu eŋŋumbi n'omugaa nti oli boxa nti naye nti bakubako bwana bonna babuyaawo kati olusi omuntu agenda akula akkalira nadda ku Allah we afunye ku mukyala ow'eddiini omukyala mubuuza naye abaana ebaleetanga obazaala ddi abo bonna tekibadde mabegakaawo kyokka kulaba tuva mu masigidi tuva mu salatul jamaa oli mujjumbize kusiba madina lwakuna naye bwe n'omutegeeza nti okuva ku 2 mpaka ku 4 nali muzannyi atasaaga kati bane tulina okwegendereza amazambi ago ga bulabe jalla jalaaluhu yagatugaana wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.